ate we mutegendereza ekyabazaala kye kiri batta. Sean Styles exclusive. Pay attention to detail. Waliwo omuyimbi mvubuka muto bamuyita Enki. Atamanyi Enki eno omuvubuka yayimba akayimba kabayita kagenda katya. Ewaffe tuli balungi tuvuganya ikweta oyo. Omuvubuka ono bannange ajje abantu enviiri ku mutwe. Tubadde ku press conference ya King Saha. Enki n'avaayo ng'agenda gula ticket ez'ekifo kya King Saha. Omuvubuka walabye Carol Nantongo tazzeemu kutegeera. Sente z'abadde aleese okugulamu ticket atuddeko emitwalo egi. N'agamba Carol Nantongo nze nkwepikira era ekyetaano ekyo kiraba nsize ensigo yange kati gwa n'amanya. Abantu bagambye kiki kino. Takomye okwo n'akalira ne mu King Saha n'amugamba naye naawe oli awo naye nsaba kasannyalaze endongo tekyatambula bulungi. Bannange Enki ne baanammwe weekaliza otya mukazi omukulu Carol Nantongo? Temukyatiirako ddala bakulu. Oli ne we yagamba mukulu tasobya. Who said? Ne Enki agambye Carol Nantongo mukulu kunze. Who said? Amusizeemu ekyetaano era ne yeetonda amangu age wa King Saha nti munnange ensonyiwa omukazi ye mbadde nina omukwana. Wuyo Enki wuyo mumwerabireko. Ayagala bula tiketi za buli musaawa zino. N'amala mukulengayo netugula tiketi za emitwalo 3, emitwalo 5 VIP n'emmeeza za miliyoni 3. This is Enki. Nenga mugamba nti abaana balugagamiza. Nsooka okubeebaza okujja okubanga buli wano. Neebaza Enki tebamubuuzanga sente zikwezire. Bana njagala kubategeeza nti yankulu wansaawe nampa oluyimba His Excellency Bobi Wine. Tewali asobola kuŋŋaana kukyogere. Era nga bimusanyufu kubanga ndi wano mu maaso gonna sijja kubamenya mannya. Ndagadde nsapootinge bwesi kusiima nga tindi kusiima. Akatono kennyina kale mbadde engalo baziyita zibadde ziwera. Ne waliwo omukyala gw'embwana musanze wano Carol Nantongo. Ateera okwekula ataliraba naye nkimanyi mulaba ddi. Kaakati sijja mulaba kati tebamwonoona. Sijja mulaga nti yena akatangiza ekyetaala. Ekyetaano nkwanyemu omukazi. Ate toneerabira ogogerera n'okugamba. Awo eri. Nimusalamu kubanga atulabyeko. Era nziza ne bagamba. Omanyi ku siteegi eyo biba bizibu. Ate nsaba ku kasannyalaze. Tuli balungi tuvuganya ikweta. Nina na misingere kuba tugamuno